Happy birthday. Amulisa. Mulise ko bamisaba. Mulise ko. Mulise. My day is a special one to me. Kuba ne tete naye yazalibwa the same day. So we join the day with my daughter and we really thank God for how far he has brought us. To Tete Barbara Lindsay, happy birthday, dear one. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nico. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nico. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you. Amazali wa malungi sema. Otulabye. Sema amazali galo. Birthday galo twanjule cake eri birthday boy. Checho ngajikwata kayu. Balage. Birthday boy, birthday boy. Awo wetuli kati kwate ekifaananyi ekyo. Kuba ekifaananyi ekyo. Birthday boy mukubye. No kibayita Tete business solution. Keke ogirabye ya bay. Bano tebakola bukeeki keeki. $1 million cake. Gikyusemu erinnya ligire eno werit. Mr. Money. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nico. Enchaga emazaalibwago naye ttiimu ye ennungi eya Tete business solution bategeezezza buli muntu gwe balowooza nti akumanya era akwagala nti olunaku olwaleero olwokuna ffe wetugenda okuba nga tukucelebrate nga tunalaba simanya idi simanya weekend okunoonya nga letukulaba ne tusalawo tukucelebrating in advance. So amazaalibwa amalungi ssebo. Owulira otya? Kakati waba tasanyuse tugenda kukola wetuti bateekeko saawundi oyo ssebo tambula ojje wano. Bossa yingide.
tukikoze abali kisuubira. The real birthday is tomorrow. Okay. Maybe because tomorrow is a needy day. At almost 70% zaba employees Asilamu. So olunaku oluba lwabwe. Ate nti birthdays endala ezibadde zibaawo surprise zibadde zibeera on the same day. Neka kino abadde takisuubira. So sebo sorry okukwata off guard. Naye kino kyetubadde tukoze ki tusazeewo okukola sebo. So tukusaba mu butono bwako. It is so big in our hearts okuva gye tuli towards you. This means a lot from us to you. Kino tukikoze because of the leadership you give us na byonna byotukolera to make us who we are. So please, with our humble request, please get that. Owulira otya kati? Kyokka kye nnyinza okwogera kwebaza kokka. Kuba ngeri gyeri nti ennom gye tulina mu Ttete to always celebrate people and thank God for another year. It is the same thing that the employees have carried on, which is very good. It is not easy. You know what it takes to buy a cake as big as this? So it means buli omu yeerekereza akatono kalina. My day is a special one to me. Kuba ne Ttete naye yazaalibwa the same day. So we join the day with my daughter and we really thank God for how far he has brought us. So buli muntu kyakoze nsiimye nnyo era nange mbasuubiza nti I will revenge accordingly. Ajja bikola. So eya Ttete katulina omulimu ogugulya Ttete cake. Bazaalibwa ku lunaku lwe lumu. Kati tulinayo omusango gwonna ogw'obutakutegeezaako. Nedda taata tewali musango. Bulijjo gwe okozesa mirere ffe tukozesa firimbi. Ako badde okamanyi? Okalabe kabadde kati akafirimbi. Kengendo gezaako. Firimbi evuza okuva eri ku kkubo. Ogibulidde otya? Mbadde mmanyi abantu batwala atinga nti omuliro gukutte. Kumbe era gukutte. Ogwa birthday. Yeah, but thank you very much. And to the Caviton team also. Nammwe mwebale nnyo. Nsaba buli omu Katonda amuwe kyasinga okwagala. Kale, kati tusale keeki engeri gye tuli nti tulina n'okuddayo okukola. Kati awo nja ofunirayo obubaka wabeera yategeka ekigambo kimu bibiri eri mukama waffe ne birthday girl naye ajja bayo kyatugamba just bibiri naye nga tumaze osala keeki. Tugenda kubala okuviira ddala kujja ndowooza nti gye emyaka gye nze ndaba nga tugenda bala kuva ku abiri si we kiri oba mingi 5 bambi nga kito. Kale kwatako tubale naddala nti bali 1 2 3 4 5 kwatako. Aha. 5 4 2 1 0. Twebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu kyawadde bossi waffe. Buli mwaka n'amwongerako omwaka omulala. Ekintu kye tukoze si kinene nnyo, kitono, naye tumwebaza kuba naffe atulaze ekkubo bwe tusobola okukolera bannaffe nga tuli eyo. Tweyanzeege. Amiina. Twebaza Mukama okutuusa omwami wange mazaalibwa ge ate nga ye boosi. Tusaba Mukama amwangaaze amwongere emikisa amukuume asobole otukuuma naffe nga bw'atukuuma wano bulijjo. Nebaza abatukwatiddeko okutegeka kino ekijjulo, Mwami Ali, Susan ne ba colleagues bonna. Thank you so much. Mwebale kukuuma akalombolombo ka Ttete nga si ataddemu ku luno nga ffe abataddemu.
Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twebaza ne Bake for Me eyabekinze keeki ennungi bw'eti. Mr. Mane. Musaana. Nga bw'ali Mr. Mane nga bwe bagambye. Tugyebaliza ddala. Happy birthday. Tete gyali naye muweereza obubaka nga tuli bangi. Ate ne Daddy amala aweereze Tete obubaka amanye nti naffe eno tumuselebratinze. To Tete Barbara Lindsay, happy birthday, dear one. Though the birthday is tomorrow, we shall still celebrate you. Mukama akukuume, akuwangaze, akuwa amagezi, osome bulungi nga bw'okola bulijjo. Happy birthday to you, Tete. We love you. Daddy. Kati mami wekola egijo. Daddy obaka wa Tete. Hey, first born ne muzaliwa ku lunaku lwerumu. Eri muwala wange Tete Lindsay Barbara. It's now 11 years. Buchanga azalibwa. Tuwulirize Daddy Tete ali so emotional agenda kaaba. To Tete Lindsay Barbara Mwanga, my firstborn. She has made 11 years today. And to the way I try to grow my kids, she brings the joy at home. She looks after the young ones. It is not easy omwana okubeera omukulu ewaabwe. So musaba naye alabirire bato banne nga nze bwenywana okukikola. Ate ne bwalibanga akuze era alabirire bazadde be nga nze bwenfuba okukikola. Obulamu bwe tulimu si bwangu nnyo, but okuva omwana bwe yazaalibwa I have seen wonders, and kyokka kye nsobola okusubirira abazadde bonna abasajja kwe kufaayo nnyo eri abaana baabwe, because the role of a parent is key and no one will ever forget it. So nsabira nnyo muwala wange akule bulungi kuba nze at least ndabyeko naye nsaba asobole okutuuka we tutuuse. N'okuyisaawo Katonda atukuume ffenna era n'abazadde abalala we bali nabo bafeeyo nnyo eri abaana, kubanga abaana gwe musingi ogw'enkya ky'otasobodde kukola leero ebajja okukikola enkya. Katonda atukuume ffenna ate era atuwangaaze. Amiina. Teri kisinga ekyo. Lisa birthday. Lisa muliseeko. Amulisa. Muliseeko bambi nsaba. Mundisizeeko. Mulise. Amazing.